tubadde tumaliriza meeting ku kitebe kyaffe abantu buli omu n'atandika okuvaawo chairman Nyanzi naye waviiriddewo naye abadde atuukaawo kubbiri awo samwe ya approaching ebitaala motoka ne zijjaawo zidroni nga zirimu abasajja bangi bambadde engoye zaaleya ayina amamundu naki ne bamugja mu motoka ku mpaka era tutumanyi wawe bamututte. Mu mawulire agokya oyo ye Joel Ssenyonyi omwogezi w'ekibiina ki NUP era nga ye leader of opposition ng'ayogera okukwatibwa kwa chairman Nyanzi engeri gye bamukutemu kati akatambi kali awo maaso wabula kali this happening wabula nga sinaba kubanga kakuwa sokoleke n'obwombeefu njagala subscribing olesi nga waliwo ate information empya ezze ebyadala Joel Ssenyonyi wali ku mukutu gwe ogwa X bw'atyo n'ateekayo ekiwandiiko ekibaluwa ng'ayogera ku ngeri chairman Nyanzi omukunzi gy'ayakwatibwamu era ng'agamba nti amawulire gatutuuseeko nti Fred Nyanzi Sentamu chairman akwatiddwa era nga ono yakulira okukumakuma wali mu kibiina ki NUP era nga abasajja ababadde n'emigemerawala era nga ono agamba nti babadde n'engoye ziri plain oba engoye zino eza bulijjo era nga bano bamuvuze mu drone ne baba nga bamugyewo kati bagamba nti tubadde tumaze meeting wali ku kitebe era nga ali mu kuva nga avuga adda waka wabula awo he was wheeled and pulled out of his car around Kubbiri awo Kubbiri mumanyiwo nnyo awo bwayise between bwayise awo ne Kalere mu njegwego awo ne basobola okubanga bwe bamukwatidde okusinziira ku Joel Ssenyonyi n'agamba our legal team is doing everything possible to trace where he could be taken era nga agamba nti the regime is clearly in panic especially as we step up efforts to demand for the release of all political prisoners. Kati agamba nti abakulu abatwala eggwanga lino okusinza ku Joel Ssenyonyi agamba mbu bali mu kutya olw'ensonga nti bagezezaako okulaba nga bakola ekisoboka okusobola obaolyawo okuteekawo embeera ku Dr. Kizza Besigye. Kati mu obuwombeefu bungi nnyo nsaba owulizeemu mweno audio wabula ono ye alagidde ddala nti wali ku scene abaddewo era nga njagala okuba nga mukuulisisa nga anyumya byonna nga babitambudde kati ninnyo okankomewo kyolabala subscribe nga Hands gemanya gange era tutumanyi wawe bamututte tukyagezaako okunoonyereza okutegeera baani abamukutte of course tukimanyi ba security ba gavumenti kubanga bwe batyo bazze bakwata abantu bangi tugezaako okutegeera wawaali kubanga ebintu bino babikolanga okututiisatiisa kati tutandisa embeera eyokulwana ku Dr. Kizza Besigye n'abalala abasibe abadde ebbanga lino lyonna okugamba kuteekamu mbeera yaku ssaawa nga 12 n'eddakiika ezigwamu mbadde mpita ku bitaala by'okubbiri kuliraana kyaki ya Pastor Kakande nennengera amyuka omwogezi w'ekibiina ky'NUP Alex Waiswa mu Fumbiro ng'abuuka mu mmotoka endabikidde ng'ekika kya Prado TX n'adduka emisinde ng'ayolekera ku luguudo oludda Kaleerwe. Mu jjaamu awo ku bitaala wabaddeyo emmotoka nga 2 eziri mu maaso g'emmotoka gy'abaddemu n'abuukamu n'adduka ng'ayolekera awali ekkubo n'adduka n'atuuka mu kkubo n'asigala ng'adduka ayolekera mu maaso. Oluvannyuma mpulidde okubwatuka kw'amasasi naye nesitegeera kikibadde kigenda mu maaso. Mu ddakiika ezigoberedde ntegedde nti chairman Nyanzi awamu ne Alex Waiswa mu Fumbiro bawambiddwa abaseddekeza babadde batambulira mu mmotoka ekika kya drone ku bitaala by'okubbiri okusinziira ku mukutu gwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ogwa Facebook obubaka bw'ataddeyo naye nga mbadde mpitawo nennengera Alex Waiswa mu Fumbiro ng'abuuka mu mmotoka. Alex Waiswa mu Fumbiro abadde ayambadde suuti ng'ataddeko n'akakoofiira ku mutwe. Ndowooza abakulu ababawambye bafubutuse ku sayidi chairman Nyanzi wabadde atudde. Alex Waiswa mu Fumbiro ne kimuwa omwaganya okudduka wabula nga okusinziira ku mawulire genfuna kirabika tasobodde kubanga asimattuka kuba nsembye okumulaba nga ateredde mu kkuba adduka emisinde adduka ku sayidi ya Kaleerwe. Kyentegedde nti oluvannyuma naye amaze n'awambibwa. Eggwanga lino tulibunyeza bingi bye mutamanyi. Kino ensonga nkulu. Ate twali tusobola n'omuntu okumumiza omusu nga tannatuuka wano. So olinga nga bajja ntubira kimusirikidde kyemutayinza tugamba naye nga twagala kuwawaza amatu twagala kusasamaza nsi naye olaba tusalawo nti omuntu tajja kuttibwa mu bwabwe lw'amateeka kati mutwale mu kkooti mu bunaani naye olwokuba wano mulidde ne mwebikka netudeka netwebaka nemwebaka mu bifo by'abakyala bammwe n'abaami bammwe ne mutandika tuvuma
netulangira nga bwe tutasoma butalina bumanyifu. Okay. Brigadier General Felix Kulaije. Sigwa asoose. Amaanyi oyogeza mangi, obuyinza oyogeza bungi. Ntegeeza amaanyi ameemanyi naye sigwa asoose. Sigwe munansiko asoose okwogeza amaanyi ameemanyi bwe gatyo n'obuyinza obungi n'okulaga nti emmundu ye kamala byonna mu ggwanga Uganda. Oba nkojjukizeeko tiwaaliwo omusajja abaali bamuyita Shaban Bantaliza. Shaban Bantaliza yali w'amaanyi meemanye mangi nnyo. Call Shaban Bantaliza. No nonsense. Call Shaban Bantaliza yagezaako okwogera ebigambo bye bimu nga bye wayogedde ng'otudde mu studio omwo n'alaga nti ye ku General Museveni asobola n'okutta. Era n'agamba His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert n'amugamba gwe jangu ne kasukaaliko nze mundu ye sukaali. Gwe jangu ne kasukaaliko nze nzigeyo emiriiro gyange. Mundu zange 3 ntambula nazo mu mmotoka. Bino byali bigambo bya Col Shaban Bantaliza yabyogera nga Septemba nnaku z'omwezi 12 2020 mu Oktoba wa 2007 ng'ennaku z'omwezi 2007 Oktoba 2020 amawulire ne gakeroyitingana nti Col Shaban Bantaliza afiiridde mu ddwaliro e Mulago. Kujjukize kure unbogable the one-eyed general kibonge kyanini musituni eri tumwine nga Novemba ennaku z'omwezi 2 omwaka 2020 General Eric Mwine yavaayo n'ayogera ebigambo bino wammanga ng'abasajja abali mu leeya baakamala otugumbula bannayuganda nga 18 ne 19 18 Novemba Masaka. General Eric Mwine yavaayo. Felix Kulaije spokesperson wa UPDF ogenze no complaining nga nogamba babagamba temwasoma. Of course kati Felix Kulaije wasoma wa PR public relations nga oyayogerera ekitongole ekirambe ekya UPDF asobola okkeera ku makya n'ayisa ebigambo bino mukamwa n'agamba nti twali tusobola okumuttira eyo gye twamukwatira ne tutamuleeta mu ggwanga wano oba kumutwala mu kkooti. Twamukwatibwa ekisa ne tumuleeta mu ggwanga wano ne tumutwala mu kkooti. Kitegeeza bangi nnyo bemusse mu nkola eya extrajudicial killings ne mubatta ne bavaawo kubanga mulina amaanyi munaye mulina emmundu. Kankuleera ekigambo ekirala kimu kino Brigadier Felix Kulaije. Bannayuganda tebasobola butasurvivinga we mutali. Ekyo nkiddamu. Tolowooza nti tusurvivinga ku lwammwe kubanga ogenze n'ogamba nti ffe tusobola okwegatta, tusobola okulya obulungi, tusobola okufuna ku tulo. Tetubifuna ku lwammwe. Ffe we can survive. Naye ekibuuzo kiri nti gwe can you survive without Ugandans? Kubanga munnayuganda olwaleero yakwambaza, munnayuganda olwaleero yakuwa obukuumi, abukuwa atya? Abo abakuumi b'otambula nabo mu konvoyi abakukuuma munnayuganda yabasasula, munnayuganda yakujjanjaba, munnayuganda yakuliisa, munnayuganda yakutambuza. Ekibuuzo kiri nti gwe osobola survivinga ewatali munnayuganda kubanga bannayuganda babalabidde emyaka 4 mwajja